William Samoei Ruto akesa lucha nganko ko ya mutamivu olwaka zitoka ita munga kava ku byenfuna ebyawaliza abavubuka mu gwange eryo okweyiwa ku nguudo. Okwekalakasa kuno kwali muno kumenya parliamenti era kwafiiramu abantu abali mu 39. Okuva obwegugungo buno bubaawo, Ruto alina bye yassa mu nkola omwali okugaana okussa omukono ku bbaga eryali lyongeza omusolo ku bintu naddala omugaati. Yasawa akakiiko okulondoola amabanja ga Kenya okwogerezeganya n'abavubuka ku mutimbagano nga n'ekisembyeyo kuyiwa kabinet. Dr. Sam Kazibwe alondoola ensonga z'amawanga agamba Ruto kyayitamu kyefaananyiriza ebyali ku mulembe gwa Moi mu mwaka gwa 1999 mu bwegugungo bwa 77. Mu by'obufuzi waliwo ebintu bya mirundi ebiri. Waliwo kyokola nga kigonjoolera ddala ebizibu, newabeerawo nekyokola nga kikuyambako okukakanya nga bw'oteekateeka okugonjoola. Kati eky'okuyiwa kabineti, kubanga baminisita si be baddukanya ministries, abateesiteesi abakulu baasigaddewo be bakola emirimu. Naye kino kirina engeri gye kikakanya, kubanga be walaba ku nguudo bangi baagamba twagala kabineti eyiike. Kino kye yandibadde yasooka n'okusooka, kubanga emabega mu ekibiri eziyise akoze ensobi nnyingi mu kwagala okukakanya abeekalakasa, afulumiza ebiragiro bingi ebitasobola kukola nga biri wabweru w'amateeka. Ategeezezza nti Ruto kye yakoze eky'okuyiwa kabineti tekyewuunyisa wadde waliwo akalembereza. Dr. Kazibwe agamba embeera ekyayinza okuva mu ngalo kale amawanga agaliraanye Kenya nago galina okwetegekera embeera esobola okuddirira olw'ebyobufuzi ebyetooloolera ku ggwanga lino. Kati okujjayo obujja finance bill eyo kikosezza ensaasaanya y'ensimbi mu bitongole bya gavumenti. Ebitongole bya gavumenti bwe bisaasaanya ensimbi zigenda mu ekonomi. Bwe zigenda mu ekonomi, abantu ba bulijjo ne bazifuna. Abantu ba bulijjo babeera n'ensimbi, bagula ebintu. Ebimu ku bintu bye bagula biva mu mawanga amalala mu East Africa. Ekyokulabirako Uganda, mu mawanga gonna agali mu kago guno, ensi gye tusinga okutwala ebintu ebingi Kenya. Gye tutwala amata, gye tutwala amagi, gye tutwala enkoko, gye tutwala kasooli. Ruto yategeezezza nti atandise okwebuuza ku bantu ab'enjawulo ku bukulembeze bw'anaakola nabwo. Dr. Kazibwe agamba ekirina okutaasa Ruto kwe kuwuliriza abakugu abamuwadde amagezi okukola gavumenti eyawamu egenda okuleetawo okutabagana n'okukomya obwegugungo obuliwo. Era okumalako ekisanja kino kinaasinziira ngeri gy'akuttemu bintu. Abamu bamuwadde n'amagezi nti bw'aba akomyawo gavumenti alowooze ku kye bayita Government of National Unity, nga erimu abantu okuva mu civil society, ba technocrats n'abalala ne ku bina by'obufuzi eby'enjawulo, abantu balabenga eno si gavumenti ya Kenya kwanza wabula gavumenti ya Bannakenya. Omu ku baasooka okusitula eddoboozi bwe lityo ate abadde muwagizi wennyo, Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi mu Kenya, bamukazaako lya Grand Mula. Kakati yamuwa amagezi nti kkiriza nti gavumenti y'abantu baaje kubya ekigu lwe baalumbye paalamenti, naye ekiyinza okukuzza engulu kukola Government of National Unity. Kati bw'owulira ekigambo ekyo nga kiva mu Ahmed Nasir, otegeera nti eno ensonga si ya bulijjo. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba ni William Ruto baagenda okulonda okuzza mu bigere by'abaminisita abagobeddwa, kubanga kati obuvunaanyizibwa yabukwasizza abateesiteesi abakulu mu minisitule ez'enjawulo okugira nga batambuza emirimu okutuusa ng'alangiridde kabineeti empya. Carlton Scovia, Nakamya, BBS Terefina.